essomero lino limirembe Church of Uganda yatandikiwawo kanisa ya Uganda mu mwaka gwa 1996 wabula nga wakayita emyaka mitono ddala lino lyatandika okuddukanyizibwa gavumenti tuluddewo nnyo lwakuba nti gavumenti enatuwa enkulaakulana eyeegasa obulungi lino nga lirina abayizi abasoba mu bina n'abasomesa munaana nga kw'otadde n'omukulu w'essomero lisomozebwa obutabeera na bizimbe bimala ebibiina bitono ddala nga bwetulaba essomero lyaffe eryo kati oluusi wayitawo pikipiki mmotoka zibatawaanya ne badda mu kutunula kati ngera bwomanyi abaana ntuwa baby P1 class control etawaanya abasomesa ebbanga gye limaze mu gavumenti yakalizimbira ekizimbe kimu kyokka nga kya bibiina bibiri ng'ekizimbe ekirala kyazimbibwa bazadde ebibiina ebirala byo bisomera wansi wa miti ku ssomero lino tusanzeewo n'akazimbe akaakokebwa ku bizimbe n'embaawo nga kino tutegeezeddwa tekibiina kya kutaano nga bw'olaba tuwa bokisi zino bbiri naye kati ekibiina kiri ekyo ekyokutaano nakyo kyali kisomera mu bbanga nga kisomera mu bbanga kati ne bayiiriza nga bw'olaba era babuliwo amakooko ne waggulu amabaati ne bakubirirawo ekyo bwe kityo kati bukade ne baba nga baawona okusomera mu bbanga ne mu ngeri ne bateekayo oluvaawo Proskovia Nanteza nga musomesa ku ssomero lino mu kibiina ekisooka era nga wano amazeewo emyaka 20 atubuulidde nti emyaka egyo gyonna agimaze abayizi be abasomeseza wansi wa miti naye ekisoomooza eky'omumuti wano twesanga nga tulina wooterawo baana byakuyigirako learning aids abaana babeere nga bakijjukira nga bwe batimba mu bibiina ebirala n'obudde bwe buba nga si bulungi nga nkuba yatonnye era tubaako mu kibiina ekirala bwe twewogoma ate ng'okwewogoma kw'omu kibiina ekyo tuba tufiiriddwa ate ne be tuyingiddemu nabo baba bafiiriddwa agamba nti emirundi mingi naddala mu biseera by'enkuba balemererwa okumalayo ebyo bye balina okusomesa abayizi era ebiseera ebisinga kale tulemererwa kubanga ojja kwesanga nga n'okulya ng'okwo nti abaana mubaba tubandibadde tubatatwongereyo obudde osanga abazadde banafu mu kusasula kusasulira abaana ekyokulya ng'okwo atwala ebyenjigiriza mu disitulikiti eno ey'Kassanda Abdul Kooya agamba nti disitulikiti erina amasomero amalala galina abayizi abasomera mu miti 16 disitulikiti erina amasomero ga gavumenti aga primary 10 naye ojja kusanga amasomero nga 16 agalina ebibiina ebisomero ebweru ekireetera ekyo nti abaana tulinamu abasoma empola abasomesa bandyagadde okubaawula ne bano abasoma omangu ensonga gy'osanga ebibiina ebimu nga biri bweru nti embeera eno evudde ku nsimbi ntono ennyo eziweebwa ekitongole kino eky'ebyenjigiriza ku disitulikiti eno ezitabasobozesa kuzimba bizimbe bimala naye tugezaako okulaba nga bwekisoboka nga gavumenti etuwadde sente tugezaako nnyo okuzimba newankubadde ku mulundi guno emyaka ebiri sente zaffe zakenderamuko okuva 1 billion netuba nga tudda ku 2.64 billion otherwise singa tunaddayo ku reeti yaffe kwetwafuniranga sente mu bbanga tunonyo ojja kuba tumaze okulaba nga bibiina byonna bisomera abaana bonna basomera mu bibiina disitulikiti ye Kassanda erina amasomero ga gavumenti aga primary 10 n'ag'obwannannyini 475 Barbara Nareso NTV akawungeezi